Obadde okimanyi tinno mugonza mpiri ddagala erijjanjaba omusajja okuva ku bwenzi ne limutereeza mu layini kw'oyo omusajja atayagala kuwa ssente naye ng'atayagala okukabala buli kaseera. Bannange kitoke kifansalira era woba tokisaliridde tosobola kubeera ng'onyirira kutega kutuuka kussa eryo bbawo lyakwagala. Naye te omusajja omukodo nga gamazima ssente azifuna n'azimalira mugyazimalidde nadde waka narandika tukukuba amalusu g'obwavu muganda wange gwetaaga mugonza mpiri ono. Omusajja omugonze omutima abeere nga buli kaseera alowooza ku ggwe nga ne waba ssente amaze zikola oba ng'azikoze n'azireeta n'agamba kibebi kyange ekyagalwa ssente zizino tumaze zikola. Naye mugonza mpiri ono muganda wange omukozi sootya mbadde mbuze mbadde tizedi eyo nga nagenda kunona ddagala ate lino lye naleese maama nnyabo banaatuwulira muganda wange mugonza mpiri ono tugenda mukola tutya mukutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher. Muganda wange bw'obanga olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Muganda wange ne ku TikTok gyendi era osobola okunsangayo tuyina n'omutimbagano gwa website bagwita www.kojakansiiwa.com na ugu wa mutimbagano gwa website osobola kugenda yo n'olaba ku misomo egimu. Leo tuzze kujjanjaba basajja oyagala kugonza bbaawo oyagala abeere nga buli ky'oyogera akiwulira nawe omusajja w'obanga oyagala kugonza mukazi wo nayo osobola okukikola. Mugonza mpiri ono omukozi sootya kugwe omuntu ayagala okugonza omwami wo ng'omwami abaliga omwami mukalubo omwami takuwulira omwami oyagala akwagale muganda wange ogenda funa mugonza mpiri ofune n'ennamirembe ng'omala ofuna namirembe muganda wange ofune ne kayayana n'ekimmanjo bw'omala obbifuna ogenda biteekamu amata bw'omala obbiteekamu amata muganda wange onaabeko ogambe tinno guno mugonza mpiri njagala kugonza omutima gwa bba wange gundi era kino kimmanjo njagala buli wabeera abeere nga mmanja oba nga mmanjibwa okundaba era guno ono namirembe njagala tubeere mirembe lubeerera nga ffe abantu era okuva kati neetukuza era ntukusa obufumbo bwange okubeera ng'omusajja anjagala n'okubeera nga buli kyakola alowooza ku nze. Nawe omuntu ayagala okukuula era osobola okukamba mugonza mpiri ono n'omugattamu namirembe n'omukwagattamu kugunde n'omugattamu namirembe n'omugattamu ekimmanjo wamala ogattamu ekimmanjo muganda wange n'otekamu ne kazunzanjuki n'ogamba njagala abasajja banzungireko era njagala abasajja abankwana babeere nga bagonda mu mitima gyabwe nga bo abantu. Mugonza mpiri ono naawe ayagala okubeera nga olookinga omwagalwawo ng'oyagala abeere nga kusiruwala busiruwazi nga buli ky'okola akiddamu tugenda mmuliisa omusajja tugenda kumuliisa oba omwami sitepu eddako otya. Muganda wange w'oba ofunye mugonza mpiri ono ogenda funa ekimmanjo ofune kabba mutima ofune sekkoteka bw'omala ofuna sekkoteka muganda wange ofune kakwata nkoko era ofune muganda wange n'omusa mubenga musa kimu ojja kunaba wansi mu bukyalabu bw'omala okunaba wansi mu bukyalabu onabe n'ebigere ebyo so that omusajja oba omuntu oba omukazi abeera wansi wa bigere ebyo amazzi ago ogenda gafumbiramu omwagalwawo ekyokulya w'omala okgafumbiramu omwagalwawo ekyokulya teekamu eddagala lyaffe lino eririmu mugonza mpiri ogamba okuva kati bba wange gundi oba mukazi wange gundi nkugonzezza njagala ogonde naye waba musajja ogamba njagala ogonde naye osigalemu ak'obusajja sikuloze oba sikujjanjabye kusiriwaza naye nkujjanjabye kuva ku bwenzi nkujjanjabye okubeera ng'ompa ng'okubeera ng'onjagala n'okubeera nga tussa kimu mu maka gaffe tulabe nga tusobola okwekulaakulanya era ono namirembe njagala emirembe gibeere mu famire yaffe. Mugonza mpiri ky'omusukumako kyakola nammwe aba bizinesi bw'oba omutaddeko n'omutekako omuzigo omugana n'otekako n'olukandwa
Mama nyabo. Bakastomo tanika kubera nga bajjabuzi uwo buli kaseera basiba uwo basiba uwo basiba uwo. Muganda wange nkujjukiza. Gwena bukalu mbusito bya buliri tutunde eddagala ly'amazzi ng'omunyarwanda munaku bbiri amazzi gaba gamaze okujja treatment ya 2 weeks awe mana n'ekolera obufumbo kwezina omusajja akusaba amazzi g'otalina n'otakula omusino n'obulo gukuukako nga togalaba jangu nkuguza eddagala ly'amazzi agali permanent nga gakusigala mu mubiri tulina kuba addicted ku ddagala eno doozi oginywa omulundi gumu wegut awo ng'oteekawo obuteesi omusajja n'agikuzinira n'osiima busirina feeding jangu ogula eddagala ly'amazzi w'omunyalwanda ery'okunywera mu mata guno muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina pako omukazi watuuka ku ntikko mwe abasajja abamala amangu jangu weegulire muzina byalo bakwawule ku balenzi n'abasajja anti ng'emmana oyungira mu buyungizi ng'omukira mutayimbwa nzina nga bompa ssente abakazi bangi babazina byafungula omusajja n'akukalakata n'atakwadde ezigula paadi naye ng'akanya kuwoza nuunaako nuunaako naawe n'onuuna ku by'obwereere eddagala liirino lireetera omusajja okuwa ssente yadde mukodo omuganda agamba Bale mbera, chogo chomkisa, mula baba wala kwevuga, ngomusajja mwada akamatoka evgemu, noza. Omwana oyo, alinoru kisa kisa, kumbe, yanaba chogo chokuwebwa, eddagala ly'akabina ne mugava. Tutunda tightening, buli wofunze mana ewoma, kube kuata embolo, nejinyweleza ddala. Eddagala li skinfuli, naliwe liri, tusangibwa wano H10 Entebbe Road, kumwenda.